Omale banga government ezengera bulaba nanyini masomero agasokerwako gayita agannassale ku ngeri gye gayisaamu eri abaana be gasomesa n'okusingira ddala okubakeeza ennyo n'okubasuza mu bisulo ekintu gavumenti kyegamba nti kya bulabe. Olwaliro gavumenti ng'eyita mu minisitule y'ebyenjigiriza ezzeemu okulabula amasomero ga nnassale agakyalemeddeko okusuza abaana mu bisulo wamu n'abo abagakeeza mu bunyonyi. Minister of Education and Sports has banned. We do not want boarding section for nursery schools. Okusinziira ku minisita y'ebyenjigiriza ebisookerwako mu liku Kaduchu, abaana bano obwongo bwabwe bubeera bukyali buto nga beetaaga okuwummula ekimala nga waakiri bandizza okusenga ssaawa bbiri ne balyoka bateekebwateekebwa okugenda ku masomero. So minisita alabudde tewatewa kubeerawo bisulo by'abaana bannassale wano ewaffe. Minisita ayogedde ku nsonga endala ey'abaana okubazuukusa ssaawa kkumi. Saba 11 mbu bagenda kusoma. Mr. Labudde amasomero gonna n'abasomesa bakola ekintu ekyo nti abaana balina kinene nnyo kye babafiiriza mu bwongo bwabwe kuba nti bukula. Kaduki atuuse n'okwebuuza nti nsonga kyezuukusa omwana ow'emyaka esatu agende ku ssomero ate ng'obudde obusinga alina kubumalanga azannya era n'abazadde balagiddwa okukomya akatinko nga bakeeza abaana ennyo bwe batyo bojja banoonya first grade. Abasayansi batugamba nti omuntu alina okwebaka essaawa 8 naye omwana ono mugukisizza ssaawa 10 agenze ku ssomero avuddeyo 11 olumu 12 mu musango obwana olutuuka ate atuukira mu homework. Minisita okwogera bino abadde aggulawo ttabamiruka ebyenjigiriza ebisookerwako ayindidde mu Nnyo ng'agendereddwamu okukunga ebitongole ebyenjawulo ebivunaanyizibwa ku baana byagazisebe kikwatako n'okusingira ddala abazadde ku ndabirira y'abaana abato okuva ku myaka esatu okutuuka ku 8 kubanga okunoonyereza kulaga nti ebiseera byabwe eby'omu maaso byesigamiziddwa nnyo ku nsomesa n'endabirira gye bafuna nga bakyali bato. Mu ttabamiruka ono Kaduchu yennyamidde olw'abantu abongera okutandikawo amasomero ga nnassale agatatuukana na muti n'ekiviirako abaana obutafuna ekyo kyebabeera bateekeddwa okufuna. Abantu bangi baddidde mu maka gaabwe mu sitting room mu bedroom wali akakoona n'ateekawo mbu ataddewo w'asomeseza abaana. Ekyo ministry tekikkiriza era b'inspectors baffe tubabuulidde nti balina okutambula ne balaba ECDs ezitawandiisiddwa tezikkirizibwa kubanga zikola ki nga zisomesa abaana. Dr. Muhammad Eli Muniru nga yakulira ekitongole ki UNICEF wano mu ggwanga asabye gavumenti okufaayo ennyo okunoonyereza ku muwendo gw'abaana abatandika primary kyokka ne batatuuka mu kya musanvu. If we leave the caring and education of the children before primary level at the foundation level to them, most of them they will not do the right job for their children. Mukadde kano gavumenti terina teeka lyonna mwesobola kuyita kulungamya byanjigiriza by'abaana abali mu nnassale era wetwogerera ng'enteekateeka zikolebwa okubaga etteeka mwe basobola okukangavvula bwe babeera bazudde nga tebatambulira ku mulamwa gw'okusomesa amabujje. Minisitule eragidde abakulira okulondoola amasomero mu disitulikiti ez'enjawulo okwetooloola eggwanga okutandika okunyoneza ku masomero gonna agakeeza abayizi mu nnyonyi ssaako n'agagabasuza mu bisulo ekintu ekitakkirizibwa. Wabula ekimu ku biyinza okulemesa enteekateeka eno ge masomero agagala okuŋŋaanya abayizi abangi olwonno geyongere ku magoba ge gafuna ssaako n'agagala okulaga nti gankizo mu kisaawe ky'ebyenjigiriza. Nze Ronald Kitanda, BBS Terefayina, wane mu Nnyo.